namenyeka ko omukono gwo nga omukadde yali mubi mubi nga bw'okiwulira abonabo nabo babeera babi mbadde manyi babeera bashana na bushananyi weewe nkugambye omutima gwe kale katugeye omutima gwali mubi nga tanjagala abeera ayomba buli bwandaba ayomba omuwala awa sente z'omusajja wa social media bamusiru kubanga social media kiba kifaana olw'okuba tolina laavu oloza naba tebalina laavu ani agambye sirina laavu ntunulamu munyo kiŋŋambe ya nkisobola esaudi nga nkimazeeko emyaka ebiri nfudde omanyi omusajja omuvubuka w'omuwalabu engeri bw'anyirira tasobola kuva wabweru nga teyegase na musajja kyekitufu alina kikola ya kyabutonde omukazi ayeka yasanga omusajja ngaali mu safe days nkirabikagu nayagala omusiba olubuto aha kati nawe mukyala wo bwotyo bw'oli mugambo bw'oli nfunisa omugambo badde mu safe days naye batayi omuwala oyo agenda kuva uwo musajja amufunisiza olubuto yamufunamu yagenda kutuuka waka nagende watata w'omwana kutuuka watata w'omwana musajja nagaawo takukyeyo kisooke tugende twekebeza olubuto na HIV bagenda kutuuka mu ddwaliro omuwala alina olubuto kati oge yagenda kuva Uganda talina yo shade dish omusajja bw'otabuka naye neono oba ne mweva n'omukyawa notandika gwabaka byogenda wabweru lwakuba olayika tumanyi Luganda Oluganda side dish omusajja yaba nayo omukazi taba na side dish nga lwaki Oli ku Uganda lifestyle amanya nze segaba muri shiri mwe bale kulaba kosana okugoberera. Ndoza twakava mu juma. Abwetu tyo natugamba katujo waneno tukungane wa muno omukyalo ono. Omusirifu omuto. Investor sawa zineno. Azze mu kiseera nga amafuta ndoza gachali ko kabeyi ka waguluko. Unaga makanzi jenda be ekigena mu maaso kale 0 musambu zidem chenda mukaga nkaga munana 5 mu 2 gastoga manti njagala nange mbere nga nsobola okwambala kanzu naye nga siri munyi nyo nga siri munene nyo kusala mugejjo noya yagala okujanjabwa obulwadde obwa ulcers namba joyitako bas kwaniriza mukyala Anet nkwaniriza nnyo kwaniriza ddala nze simanyi lutoolo tukozesa oluganda mpola mpola byomanyimu bye tujja okugenda nabyo si bwe kiri kale kale mukulu segawa naye nga ndi muto era wetwetunulira bwetutyo tonsingako kinene nnyo si kibi bwemba kusinga nakyo si kibi kiregeeza nti kati awo oli mwana kunze bw'oba kyoyagala Sizi mwana gwo gambye. Hey. Nze mukulu. Kitegeeza mba nkusinga. Hata nacho si kibi. Si kibi? Yeah. Okay. Kali hebe tujja bikwasaganya ababiri n'ababiri. Buuza kuba nno boleseeyo eyo. Munaki. Oluganda lubadde lwa wala. Abande se Saudi. Bolese gwa balese. Ewa. Jo badde Saudi. Okay. Kale e Saudi nsoka ko kumuzako mukwano gwange kirungi
atera ku following nnyo. Nnyo. Kirungi. Aha. Wagala nnyo era mutumiddeko. Mutumiddeko abaana nga salama. Kebirungi. Na mara aba abaana mikwano gyange batumiddeko mbalese ye Saud. Yanange ngenda kuddayo. Oddayo kola ki? Mwese mwuso vera. Karimo muloza abasajja banawasa miti. Hati abakyala mwuso wa weddemu na. Taba weddemu. Nekati umanya anti nombotufu oine umuntu ya kwe kumira. Muwo budi, lwa chobu deyo nga toma zokola. Why? Lave nyume riko sende. Ngo musajja ya zirina. Wabula susi gwebana zo mwuka. Mwuka, ya kwa ya. Chogere bwoje. Kukwataniza. Kwataganyiza. Kukwasaganya babiri. Nkitegedde bulungi nnyo. Katika kati nkulaba okomyewo. Lwaki okikubidde ddala n'okimalako? Era contract yange nkimazeeko. Oh, no weyongeza muko. No, mbadde njagala mpumule muko. Kati ogenda koma okumula myezi emeka abiri kumi. Mwezi gumu. Atoddeyo. Toina byo genda kusubwa ngo dayo kwambo tufe na masanyu manyi batu gudde masanyu amasanyu kati amasanyu ganyumoli na sente ndine bizibu byange byenjagala soke malize abantu beba gudde mbo ine bizibu byo kati nze nkola mu bala bagudde kwa mabala to digide to chakale zebe sibi genda banange kati kakati oumuliddeko waneno oluvanyumo dawa zide wafe chenjojo chenjojo ya obera chenjojo obedani na mchala mutoro ngulira ngulira wenjojo ngulira oyogera kati lwaki tukutwalide dai chenjojo icho na chune chigwa mbongo ya gala kugenda o kakasa hey osule mukubo era ko kubera kusura mukubo kati kakati bichi mbutufu yobaddewe sunga ngamba kanso kenzi je waka yombi malilize ndio kenzi leyo badde misinge toke etoke ebitoke endula nyaate tokuganyo didia seulira bulungi nekati mu bintu bena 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 newe no misinge endula eh kori serious endula je wado singo kwagala kutoke na misinga ne family yange ndina family ndina yo mwana wange wali. Baby ani chichoncho yani. Amita baby mase. Mase muwala wasoka na sukari. Chamanyi nyo. Kati chovola ba ogamba lero sisula Kampala nsula chenjojo. Okoze emyaka emeka ne miezi emeka? Myaka 2 nenda kunya. Nai banda. Kabaddekani. Kati kanka male mu kikulume. Obake kakumazikeka kubuzize ebigambo. Kakiride. Kati kikulume. Kati kakati na okati nteredde bulungi nnyo. Emyaka 2 nina kunya. Gwengagwo mu kiyumbo badde okolaki. Mshiyumba na uchime, tuwa tugenze kukulachi. Tuwa tugenze kukulachi, mili mjia waka. Kufumba, kuoza, kulongosa. Waluwa ba mumbu ateji ba mgano kufumba, ainakula mchiyungu, mumukoza kuka, wanainakula mkufumba kuka. Era nange mbade sifumba, zeka mbade mfumba ni bosi wangu. Ate bosi nga ya kuleta kufumba, atena yeye njigede mkufumba. Bana, ama abantu kwenye wati urusi. Tayagala mufumbira. Zo wange yali tayagala mufumbira. Chicho tamanyo manyogo ya kaungo ufumbo mucheri no nyegetoke. Ebye Uganda bifanagana na ebye Saud. Ne Saud bali ne bintu bingi byebateekamu. Ebo ambite ntya. Biraba. Kuba binzali. Kale kambite ngabi. Ufude yonga tunayiga bifumba. Bifumba nali mufumba wenti. Mm. Ye abatagala okoleki. Mm.
abata yagala omufumbire yagala yefumbire ye juli ne bwaba no bwaba alwadde asituka kubulira nagenda na juli mbere chi tosinze okwenyumereza mu walabu wenga go omuntu Njala kale abadde mukazi mulungi. Mumfanana muneisa. Muneisa mulungi. Era abadde ampisanga mama wange. Mulungi. Ate nnyo. Mu bantu be wadde we sinzo okukoma we gando sikana mama osimulide mwa omwogera. Mama wange yafa. Nga kitalo. Yafa ndi mwana muto wa myaka ena. Akati kakati nkulaba. Okoze emyaka ebiri n'ennaku nnya. Bobadde okomawo mbeera ki ebaddewo? Ku wakati wange ne babbosi bange. Kale nabagamba nti bambuuza oyagala kuddayo ne bagamba ngenda kuddayo nkomyo bagamba. Naye babadde bagamba ngenda kukoma mu mwezi gw'okubiri mu Febo. Kati juzi kale twayombyemu. Waliwo mukozi munogo wayombyemu naye. Ne bosi wange. Gamba yakuvumye. Ate yanvumye. Era yabadde mu nyumba atudde nze nenze nkambu wala nenye. Omanje bayita okuyomba. Kwe kubanga onazze ebigambo n'onazze ebigambo. Kale ye teyanzize emu. Naye nze nayombye. Lwampeo. Mpeo yali empisa bubi. Efumbiro twali tufumbira mu nyumba we nagendera. Kati waliwo ebiyumba ebikadde. Nebaza efumbire wabweru mu biyumba ebikadde ate eyo gye tulina kwoleza ebintu gyenjoleza ebintu teri mabaati just kalinga ngokuombeka kashedi bwekati kalinga akakomera kafu ya awe nali njoleza ebintu ate twali ku nyanja mbadde ndi ku mazzi wenyini wenyini osale kubo bwote n'otuuka ku mazzi nga bali bagiyita Arabic Sea Ebyennyanja obiridde n'obikoowa. Efamily gye mbadde mutebala ebyennyanja. Ng'olabye. Kati ng'ekikuyombya kiki? Mpewo nabagamba tudde mu nnyumba weetu tuba tukola kitufumbira. Kubanga nze mpewo empisa bubi. Bo babeera mu nnyumba batudde beebiise baleeta ne bulaketi byonna ne beebiika. Ate nze ndi wabweru. Bamala. Ne beebiika mu ntebe bulungi n'oluggi ne bazzaawo ate ne bateekako na kano akandi akabugumya ennyumba. Nze ndi wabweru. Ng'ejjo okukola waaba. Kati bwe mba najja kukola kitegeeza nfe. Sumanye empewo. Naye ati katika saba nga bakusasula ki ky'oba ojula? Kyejo nakyo wagenda nakyo. Nedda, si kyejo. Oluusi obulamu tubwagala. Ogenda kuvaayo olwadde. Sente zokoze n'ozitwala mu ddwaliro. Kati oba okoze ki? Waina asima. Kati bwe nkwata. Omuntu obuli mu kiyungu waliwo ebbugumu. Kitegeeza nti akabugumu kabeerawo empewo akuna. Nedda, ennyumba eri wala n'ekiyungu. Biri wala. Ennyumba mpya ekiyungu kikadde. Biri wala. Kijja kitya nti boss wo teyatabuka naye n'akwanukula. Teyanyanukula. Najja ne mbagamba. Bwe muba temusobola kuuza efumbiro mu nnyumba, munsalize tiketi nzire waka. Kubanga omusaayi gwali gutandise kunva mu nnyindo. Olwo wakakolako bbanga ki? No, nali nali ndi musigazze ennaku bbiri kumalako contract. Bwedda neebuuza omukazi omuvumu, ono omuvumu yabujjawa. Kumbe wamala kubala nga contract eweddeyo n'olyoka weekyanga. Nedda yali angambye talina ssente. Talina ssente ayagala nge nkomewo mwezi gw'okubiri. Ninga bitsoke kasta bagenda kunsasula. Za tiketi yali tazinya ne. Bujjo na aba walabu babera wonga bavu. Nedda yali ayagala kugula moto kakwanga mulesa aguze moto kempya. Kirabi kasente yali azitegese kwegulira ika moto kakapya. Aguze kayipo samu kakaribu kati. Kama njite ndia. Ngegozo obukadde obutano. Muza moto kayo obukadde obutano wali ojirabye iko. Njezi. Ne singe iyo bune. Kugamba ebizibu byabwe obwavu bujjawo nga genda kugula motoka nedda simanyi kwanga obwavu simulabanga ko baba oba mwavu oba simwavu kubanga wena mu kolona bali tebakola mwaka gumu n'emyezi nga obe esatu obe ebi anti omwami ola abaleeta talina musajja bosi wange yali talina musajja abadde tanneetuuka
Kale baba nchogere ntia. Nacho mbekende. Nedda. Tikala tena mtusajja. Ya sigala okulabirira ba bakadde. Bazadde be. Ya mama we yali yagwa na amenyeka. Ate ne muganda we omusajja naye mulema tatambula. Kati yabo alina balabirira. Kati n'omukadde gwe mbadde ndabirira. Abadde si mama we, abadde mama w'omuto. Ya. Mama we yafa. Mbuyafa 2018. Ya. Naye yafa lwa kumenyeka ekigere. Bwe yamenyeka nafa. Kati n'olwo omukadde gwe mbadde naye, naye nakagendayo ne maze emyezi ng'esatu. Naye n'amenyeka. Chichi, bamenyeka biti. Bava kukalina. Olaba, nze kinategeera ku familia ya abantu. Kirabika ekintu oba kiwa kumenyeka. Oba kiringa kalondolozi. Oba kiwogere ndi, oba kisikire. Kubanga obugaali bungi. Buli oba obaita obugeregere. Simanyi nange kubanga. Buli kaseera bakoona akagere. Simanyi kubanga omuwala yagezaako n'angamba. Waliwo omuwala. Aito yo boss wange anti we mama wo nakagera machira sirimanyi kati nangamba anti no ne jajjawe naye bwatyo bwe yafa naye yagwa na amenyeka naafa jajjawe abo musajja ate noyo omukazi naye naafa lwaki nagwa na amenyeka ekigere naafa ate noyo omukadde gwe mbadde ndabirira kati naye yali amenyese ekigere. Na yali ali kumpi. Babimenyeka bali mu motoka. Batambula. Oba bali nyanyuzi boda. Nedda bali batambula kati ngoyo omukadde. Jagwe sawa zaali zaako za misana nali ne basebo swanga tudde mu ntebi. Kati waliwo abasajja wabweru bali balongoosa. Yali avanga mu toyi. Afuluma wabweru. Ekigere bane kikola kitya sabi. Nekinuka. Na agwa na meyeka na Uganda ebulwadde obuva mu kigere tumanyi talo tumuntu yalwadde talo ne yabika we bityo nedda yamenyekera muno spino spino nzibu nye yo we yamenyeka ne bamutwala mu ddwaliro ne bagamba tagenda kudda mu kutambula okuvoolo kutusa maze ko contract tubadde tumusitula kugamba kibadde nge ekiri mu family kibalondola bwe kityo bwe kiri tebadde mubadde wakusitula wa pampa byebyo n'omuzeeyi wa pampa n'omugadde wa pampa kati obadde mubazeeyi kumpi babiri ya naye ng'omuzeeyi sinza amukolako omusajja si gwamukolako bosi wange yamukolako muganda we kati omusajja aba amwambaza atya awo ate tekyuba mukuba eyo tebakkiriza muntu kulaba bwerere bwa munne kati oli muganda kati ani anyo omulala anamulaba ye muganda bambi kati kitegeeza nti obuvunaanyizibwa bwe yabuza kwabo n'asooka yerekereza ebyokuwafumbirwa n'ebirala kubanga ye yali mwana mugalanda kale omuwala omukulu yafumbirwa ng'abalala bonna baafa mama wabwe yazaala abaana nga bafa kati basigalawo basatu waliwo bosi wange waliyo omukyalo omulala n'omulenzi abasigadde bonna baafa kati bosi wange yali asembayo ne bamugaana fumbirwa asigalewo alabirire maama we kati ongaana otya fumbirwa nga nze nkula nedda abo abantu balina entondo nze omukadde yali anvuma we nagenderayo nkyali mupya tekanaawe kati omuntu atamanyi luganda bakuvuma mu lulimi ki akuvuma ng'obitegeero otya nti akuvuma kati omuntu bwakubaogolera naawe oba tomulaba nti boogera babogoka mwana tukamba kuyitiriza ne bw'oyitawo awanda n'okuwanaga tu Zubala, ayogera ebigambo bingi nabo batobuulira osobola tegera nti nanvuma. Kwe kulowooza nti akuvuma. Okimanyi olwo abantu abamu nga boogera balinga abayomba. Kambuuze, ne bakujjulira emmere najja ku mmere n'atandika kuyomba n'ayombesa muwala we ali akuwadde emmere nyingi. Ajja n'ayagala n'ojjira ennyama. Lwakuba akuwadde emmere nyingi, obadde olya nnyo. Edda naawe. Kati. Ye tayagala mukozi ali emmere. Olaba nabuno obuchokolate bunu. Buliwa. Ndeta. Nebwe yali alaba omuwala we nga mpisi ama chocolate. Geza ku bintu bingi nayo bo buli kubugeza. Omukadde ayomba.
tayagala abampe kintu kyonna ne kunsasula omukadde mukadde yali ayombo mukadde yali ayombo kati yo mukadde yali amanyi nti no wajja kutula kutunula butunuzi kirabika nali muddugavu ata woli muddugavu nawe ndi muddugavu iyo kala yonto oli muddugavu kati ndi mweru oli mweru omalidawo kati kakati ngatayagala bakusasule atenga gwamulabirira bobwe batyo kubanga bangamba kuba nse nalaba ko ne passport na yes sabi uget sayo gena ne nsi kana nalaba ko passport yo muhala wa yali mu Ethiopia mulaba weri na gisanga yo wali wana omulala yajja yali mu Filipino na malawe miezi mukaga ne bigana mu Filipino kuno okulemwa ya byalema ngubali bali bavuma nyo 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 mukadde oyo yali avuma kirabika yatoloka kubanga omukadde yali mubi mubi nga bwokiwulira abonabo nabo babera babi mbadde mayi babera bashana na bushana niwe okugambye omutima gwe kali kakogera omutima gwe ali mubi nga tanja galabera yomba buli bwanda ayomba ne bo wajja abagenyi ne batula abera ayomba ne bwe mpita wa ayomba ne bwe nkola kya ayomba yali tanja galanga bwoki gwe banonyereza ko kumanyago sanga yali na muyomba obago tebagatuma Nzo sikana nyamanyaga. Nzo bae na muyomba jamila oba adita. Simai. Kati okuyomba oko kwe solution chije wachikolera kusobola okumala ko. Era sina solution okuja ko Katonda ye ya kintasa. Kale kachogere bwenti. Okay. Oba kibyo wakirungi. Bwe yagwa na amenyeka. Akalembere zinikaji. Yatandika okuyomba nga atambula. Atambula. Era olumu yayomba nange nentabuka kale ne mmuvuma. Ngomuvuma lule mweno obabe. Nange ne mubongolera nnyo. Nakaba kati bunalaba bosi wange yali yali agenze kola nange ne nkaba. Kati nze kyenda kola nengenda kuluji bosi wange wana janasa wasobola kunsanga asokera kunze kati yasokera kola sanga ne mukaba. Nambuza kiki. Nti navumye omukadde. Nali sobola kuogera nali nakaja maze ko mwezi kumu sobola byogera nagenda mu simu yate era nali sirina simu simu naji yagingulira na maze ko mwezi ne nakwao nagenda mu simu ye nawandika nambuza anti yali amuita anti yakuvumye ne mugambye nangamba anti no mweso nyiwo yo bwatyo nze bosi wonza kusasola nze ne bwangamba ekintu kyonna nze simufa ko nze bosi wo bwati we yangamba ngo yo lusi tategera bulungi oba manya abakadde gwe muleke okole kimwe kya kuleta bwati we yangamba nga okay nchiva ako nawe wa mweso nyiwa ya na mweso nyiwa yali kati ogwaso ko bayali avuma ne nyiga kati bosi wango bwe yangamba bwati kati bwe yali avuma nene sekera nengenda Naavu mazene pitao. Kati gwe okumenyeka chechasi ngo mukakanya. Ya. Echo cha yali alikumbi kufa kale. Kufa. Yali afudoli. Kubanga yamenyeka ekigere n'ekizimba. Ate yali ayambala empali. Babede bambala empali oba mukadde oba mukibali n'empali bibambala. Ate n'empali negana muyingiramu. Kyali kizimbe bw'ekiti. Nkulaba. Bote bamanyi kunyiga muntu gama ntino bwa bamenyese basobola kumunyiganyiga bote babimanyi ate nange nali mmutia kubanga yali anvuma buli kadde kati nali mpitawo ni mulaba bali mu kumusi bali bamusiga kusiga ku buntu naye tebamunyiga abwe bityo bwe bali bamusiga ko chale kizimbe nyo ne mtu lolira pile nako nkute bwa gano kuveyukana nga tebagama nti ekivumo tekimenya gumba Simani olusebe musimani kale kubirekera okale kati chenakola ne nebagamba bali nayo omuzigo ogwente ya nebagambi ye nebaguleta ne mbasaba ne mfumba na amazi agocha atoka na kujanja omukadde ya na mujanja bera nawo wavena ngoli musawo ne danali bimanyi Omuntu wabamenye so kwata amazzi gocha okwata omuzigo gwende musiga ko ogwengo ko te kujanja bako Walangulani eko kati nembera ne munyiga nyiga bwentyo bwentyo ne musiga ko ku dragoni mukade na terere naye te yadda mukutambula aho nkola babakongeza omusalo janja byomukadde bani abazikongeza nawe eh
Hakasimu omuntu agamba mbutufu chokoze. Ya, yampa, yampe metuwa jali kumi. Ochaji lina uwa neno. Abudde wali budde bwa kisibo kubanga yamenyeka nga leero ekisibo kitandika nkya. Banange. Yeah, kati ku kisibo yampe metwalo 10 bambi yasanyuka. Omaye omuntu kujja mukufa na mujja mukufa yali afudde. Kiregeza bali swanded nga tebamanyi kya kuza ako. Yeah, balte babimanyi bo bamanyi kwesi. Je wavo omukyala ne kachapa mbalasi no muzigo gwente. Yeah. Nenga bebo wali okola lyo bitegeera. Yeah, nali nchi manyi. Wali jajja bye ku omuntu. Nange namenyeka ko omukono gwa. Mm. Kwa chito njiga kwa kukuna mtune kukugamuko. Na menyeka kwa mkono na nini mpifo. Tugenze kuzika anti wangeja. Nengwa ni nenyeka. Katika kati, chiche wenye mili za mcheyo. Chogama chino chenjizeyo, hata chino chenjifunyeyo. Kucheyo chinsose kuyigayo. Kuyiga kwe controlling. Ngo msaja ne wakwana atya, tomuwa mutimago. Neda, kusecho. Kwefuga obusungu nali ndino obusungu ngabunji bwomvuma nkuvuma atemaze male kuvuma nkabe bwendi bwendi atenda nyomba nnyo we oba wali ochali mu buto nali so hot tempered na yekati sitera kuyomba olusile kito bubakole kino nabwo nkusika ke mpete yonenji twalo tunabutunu zino sidika bagamba olusi okusirika kirungi era kimala byonna Mm. So mbadde olusi bakole ekintu ne nkiraba ne nkireka kati kandi kati mpeta yangu yisi wala obusungu bwagenda jindekere kati abasajja bambaleze mpeta nkajireke sifune mchara yeah. Aha kitufu obusungu bwakendera olabo jindekedde uwo jagala yera njagala olabo egendera kusawa yanga kati kiregeza mpera ddala ne sawa era ne necklace mbangenda ziko ne necklace aha ndina I mean earring and a necklace biona miko tekole ko butiti kati kakati nkulabo busungu oyigo bu controlling echo kubiri echo kubiri she sobola gama ntina igabo walabu obachene ekole dewo nga chewe ekole dewo ngagwe mchalo ngaga na wetu mpita mugaga. Toche tuwala? Nchituwala mlinye ya Yesu. Na Yesu nabufuka mugaga. Kale, wenga kwa chewe kwa ledeo kuchuso obramu. Ngaze, kale. Nagula yoko ebitaka. Nagula yoko poloti. Na yen, sinali sinaba kuzimba. Mbade njagala kwa business na. Mbade njagala business. Business jimbanzi jamu. Nzimbe na ye. Ndaba sente. Tezingende devronji. Njagala nzimbe ko guna agenda wakanjagala ntandike ko nzimbe byenazimba ko nzimbe omuntu ayino omwana omu ekikwagaza okuzimba kyekyaje nga nobo pangisiza akazigo obobera muno omwana ate ani abanda amulabirira omwana ikwe kenyini kenyini ando inafuna kifo nga sitakiri permanent nga kiri temporary such that wofuna Mr. Right of obu vino ogenda tolaba Nze nkwada ekikolo n'eddagala. Gwe manchi olimpa. Kati ettaka wagula nga oyagala tandika lya kulima lya kuzimbako. Njagala zimba kwa nyumba yange. Njagala nzimbe kwa nyumba yange ntekeko emiti kalitunsi. Kalitunsi omanyi bbanga lya kulira. Ya, kimanyi. Kati ng'okyali awo. Kati mbanga enda sula nayo. Bobo jitadde, yobo jitadde, yobo togenda sula nayo. Kati enfunza ki? Kalitunsi. Yeah. Bananga mwaka gumungu ochari nze kalitunsi. Ebili olinda kalitunsi. Ojiteka wene were labana. Gweno gendo nukule ebidala. Kati obero tunulide kalitunsi. Ogo gendo newe yongira yo. Banaki. Mwino bugumi ingiriza. Why? Nange nina ya kalimiro kangi. Juzi. Mwini simba kuchukule tebunoke. Nanga temuwa mulaba. Suu. Nomula angira suu. Naline chibira chichaka. Ebya suu na wabira ebya tuka. Aha. Magamba ina chibida cha paine ate wa mugamba ko abira na uto yaga obibide ah chivola mugamba kati gwenga go muchara kirowozo kirunyi nyo kulowozo kubera ne kadi tunsi no kuzimba kati mbotofu singa bitambudde bulungi nyo oyagala chigala ngoze yokola myaka emeka myaka ebiri ebiri yeah Njagala nzire yonkola emyaka eyo. Wodda teba kuddayo singa bitambula bulungi. Basi genda kuddayo. Njagala nzimbe. Poloti yange, mayi poloti yewedde. Okay.
ni nyumba yange. Mhm. Sije ne sente za business. Kwanga zino ziende na kwa sobola kumzimbira nyumba. Okay. Yeah, tinjagala za kuzimba poloti na business. Bantu bangi nyo. Yesi ga bantu abale Uganda na atelisa sente ze agenda kudanga tazisanga. Gwe wesi gotyo omuntu kwa atelisa sente zo nokutuka okumaonga wezile. Yoyo hero wangu we. Hero wangi. Unganda boso nga munzi nze sina ne chikumi cho na chimu. Atikale yage ale mukulya wabweru anti wangu. Eh. Era yakola chinene njo. Anti yabocho apa mpazi bamugera utanga bagara musima. Anti webale nyumba bagera bata. Anti webale muno. Webale muno. Muno. Kinga ndo muno nga muno nga bakibga na banyango. Anti Fatuma webale muno. Ah. Tabitegede. Webale muno. Mukubira kajja. Webale kunfako nokunjagala mukama akudizeyo. Hey. Anti oyo yebale nyo yebale dal. Katika kati mu butufu abantu kirowoozo kicho izo bawa. Abalowooza ndirafu so tambula ku social media. Munale mu focusinga nga buli kafu nawo agamba baby kwata, sweet kwata. Ofena msaje ku social media. Hey. Sijeje bali kwa basaje bali mu bunyama. Singa sado msa ku social media nga je msato izo musuba tuka. Musaje wa social media ba musiru. Ah. Kubanga. Social media chiba jifana. Kuna ukuma tu ina love roza naba atiba ina love. Ani agambe siri ina love. Ati ugambe utuwa msajja sende. Kati msajja kumuwa sende kitegeza love. Yes. Ukule ganti umwado mutima gona ulichimwe chicho. Msajja na umuchala ani alisupposed kuwa mulala. Buri omu mpanku we. Nze kanza ino tola. Katika angusomese love. Aina ya wamune. Toja kulina musajja kuwa. Sabola kwa msajja wa ku Facebook sende. Si sabola. At least nzisula. Nezikomewa. Eti maliachi. Katika ya sabola kuteka kwa data we. Na kugambo obugambo. Azitele de kontenzeka. Alina abalala ba yogele na. Kwa nchono nozevyo. Kwa nchono nozevyo. Just omuntu asime chifana ni. Achilabi ku profile picture. No, no sime chifana ni. Kati yoyo mtu abasokedde ku nze oba ku social media alaba ku nze nze kati baku anti emikisa mune gujja uwo aso kubanga ayita ngali stressed bamumenya omutima na gamba look at the girl nze benda bi pretty girl wali wano muwala sobala mugamba na erinyi yali era we wa feyo yetegedde yamuje ku Facebook msajja na omuwala na bva ku cheyo ngalava mukomezao. Yali amaziko contract na dawaka. Yali ayagala era kuddayo ku cheyo na yali yafuna omusajja ku Facebook. Omwana yatukira ewo musajja ne wakatana batuka yewapo. Ate yali na omwana. Omwana we tanaba mulaba ne mama we ne tata we yatukira woyo musajja. Gwe yalaba ku Facebook. Musajja na wiki namba. Abana amubika kanje ogere bwindi. Wiki namba. Okubika kitegeza. Kubika. Okubika. Hey. Dari moro koko. Nedda kali. Namu nabera yo. Aha. Mulaba abera yanyumirwa. Nabera ye ewo musajja kumala wiki namba. Musajja nga ine ekiwango. Ne bali obusente omwala bwe yali alinako. Kusimu. Kwa account. Ya yali bali nako alinako kwa account. Ne zatambudde nazo ne bazirya. Omwala we yagenda kufu omusajja mfunisizo olubuto. Yamufunamu. Aha. Yagenda kutuka waka na agende watata w'omwana. Mm. Kutuke watata w'omwana msije na gao ta kuchye tusoke tugende tuwekebeze olubuto. Na HIV. Bagenda kutuka mudwali omuwala ali mu olubuto. Yagenda kuddamu oli omusajja owa Facebook na mugande nze ndino mukyala wange. Obusenta abulidde amfunisizo olubuto. Obo musajja yamusanga ali mu safe days kyava yegana. Namu abasajja mubera mu safe days. Tatubera mu safe days. Mpulira wabera yezo zize bizaza safe days. Oba gobera. Omukazi aka yasanga omusajja ngali mu safe days. Nkirabika. Na yagala omusi w'olubuto. Aha. Kati nawo mukyala obwote bwoli mugambo bwoli mfundisa mugambo bade mu safe days. Kaya batayi. Ngana. Kati kye kyatuuka yaddayo omusajja. Data yaddayo yatule ewaabwe n'azaala. Ngaje bawe tamutide muti mune jantu kuzolo buto wa desiru wangu. Yo ali gwo shobola chikola. Umukazi wabako mwana. Empozi nakasene ekitacha akalina. Akasente bakalide noli.
Kati bwali buzi bwa musajja obutamala ako. Nedda si musajja bwa muwala. Ono musajja yale aina omukazi yagenda kimanye bawa aina weakness obutamala ako kyova asutukira wono Facebook guy aina power. Omusajja bwogenda kwenda wabweru kwagala yo mukyalo omulala. Mukyala wo wawa akaba tamala. Kati ebyo cautions ezi muzigenda wasali. Luwachi sani zembuzi za kwa sori. Kana teza chitu cha siku la nga kunchi demonti. Chilegeza kwa toshitinga mchala u. Kwa kuchitinga kutia. Kwenda wabu edu. Okwe goma ne gomba. Neo kwenu manja chitegeza. Kwe kuwanga oino mchala waneno. No kende wabu edu. No sumula zipu. Echu si chukula nga kumbula mubu ani. Laida. Yes. Muli nyari ani. Mwe? Ndewe chile bakulaira. Umuto mtunu ya mumunye no manya. Nida, alaira muli nyari ya mama we ya kuzara. Ate mama wange ya nzara, atenda idaji. Nida, bubo, tuwagala mazima. Nzo mtu, ata nsinga bukuru, taanda iza. Nkusingo bukuru. Uwa. Ogambi ya nkusingo. Echo sija laira, soko weze miaka jenina. Uli nemeka. Eja, echo jaga zaati. Waka kungu liza baati. Baba chala baba kweke emia. Nse siti kweka. Choka mwali mwana mtoto saa tuna mtu nofumitilize miaka jalina. Nkwaline miaka abili mwena. Ijenina. Nianziza. Hala namusaye miaka chendali okanzi juli le mwilambu enzi. Tawala wanku singe miaka katichovula wanku. Ewe wale kusinga. Kastani nayo chilimanyi. Yani. Sali. Asatu kunda waguru. Katika kakati bambi, omuchalo yo kuchalo jari ya zari la yo mwana we. Ya, yeah, wali ya zara, ali yo mama wane chita we. Kati ya we, obusiru wali buo mwala. Ya ndigenze kufamile. Planning? Ya ndigenze kufamile planning. Chichisi inga. Kumbanga okay. Tasobola kuva wabweru, nga tiye gase na musajia, chichitufu wali na chikula. Ya! Yeah. Chabu tonde. Anya kulimbe. Choka maita soa yisa umwezi gumuna lioka kule chintuwecho. Toma inti. Era ni chino nchiba igiliza. Bovevweru no papire bintu ebyo. Ujalvu wala. Abasajja wenu wajina amanyi. Omuga wabuga minti. Kontrakti yange kwako umwezi guja. Na ata nika gunumua ukule mwanyi, murondo, wichi. Wachi we pikira chota amale wu. Abasajja wenu abama inka kapito we checho. Ayino kukakasa. Aye banange. Banange bien. Kati kambuza. Omu ova kuchiyo ogamba ntino ngenda kumala yo mwezi gumu Uganda. Nzire kati amala omwezi gumu Uganda are supposed to good day. Azire kuchiyo nga teyega seneba. Wabadde eri abadde yegatta nani. Kati kiki kiba kimulese Uganda. Ekyo gwe kye kikulese mama. Kambuze. Kye kikulese mama. Aseseyo tuveyo. Nada? Eh. Chijogere ndia. Chibati abutonde. Chibutonde. Kati omuntu yave e Uganda. Achankala nye ne boyfriend we. Achankala nye no mwami we. Ako myeo atandikire wa. Asange kwa asanga. Oyinza kuba. Oyinza kuba oyo yamuchawa na afuna yo mulala. Nga mufunira wanga to muganya ba social media. Kati oge yagenda kuva Uganda talina yo shade dish umusajja bwota bukana ye neono bane mweva no muchawa no tanika gwa bako byogenda wabweli lwa kubola ikatumanya Uganda Uganda side dish umusajja yabana yo omukazi tabana side dish ngalwachi omukazi abana side dish kade musajja singa singo ngambe abana side cup oba container mbulira kaani goita ka dish Omukazi abere dish no musajja akale side ntamu side na chechirika chona chechiri olina kufuna yao musajja mwina bu side dish wala wadde ndi mwina bu side dish abakazi tosobola kungamba ndi musajja muchawa ganye no tuka no byo no goba ke byogenda wabwe ne bimale emyezi nga musambo na ngawo tudde tolina musajja omuntu okufuka omukazi omuntu okubera side dish wo mukazi Zina bela kilo mmeka. Kupatoza honga anze mbele side dish. Uwe mchalo, honga nesali side dish. Nga mkubi samu kile minundi ya vidi. Kachile keza anza mbele side container. Ero mbele side dish. Fela tu, nga kukuno mbele side dish. Kale. Nga waka mbele side dish wali.
ngatambula bwenti ne Saidi dish ero ino mulabanga yo hey elinya Saidi dish linyumira terimfana na na kumfana kale kale goli ol Saidi cupboard eh cupboard eh yo artistic aw aba Saidi benze banana bolanzi bango zisane bagena aha. Hey, katika soba la kungando, onobia wabao, msajia mchawa ganyeno gamba, msajia mikoye, kango biko vyo genda wabweru. Agenda kuwe yotamba tambula kolo, mungobo vya kugenda wabweru, mwifumida yechi. Ala, mpola, mpola. Mpola, ula mga yibutambula. Mpola, mpola, na itako, tofumbi duwa, just ya. Ufuna ya kandu kono sirika. Ya, ate chimala no busungo, chimanya. Ya, ugenda. Nato rusi bagwa nyomu nsobi. Nazo wezili na yungo lina kuchiwa mutaimu. Ya, bubo nobi wabao. Mchiwa mutaimu. Na ufuna yao msajja. Na ana kukakanya vilo gozo. Kugama ngoda yu mwezi gumu. Na obera ono manu dayo. Na ye mukakanya. Ewa, siku dewoli. Ofuna ya na kukakanya vilo gozo. Kubango olusio msajja. Akutadeko mujao. Olusio msajja mkute no mchalo. Kati omusajja kusanga one mujao kati olulutalo. Gosobolo bere weru miyake vilo msajja na kulinda. Inakicho sense. Luachi. Gosobola. Kati gole mkazi nyeze kubwa seka damo. Ya. Yeah. Nyeze kuchie. Gosobola. Nembele miyake vili no ninda. Is it possible? Ya. Yeah. Really? Kati. Ndunulamu munyo chingame. Ya. Yeah, nchisobola. Saudi nganti mazeke miyake vili mfude. Ngamba nga bakulese Uganda. Luachi. Wali abasajja abaine ntumbwe. Abasajja abaine ntumbwe. Kati abana Uganda mnyira kusinga abo walabu. Abasajja abisinga lipstick. Eh? We. Omanya omusajja omuvubuka womu walabu njeri bwanyiri damu. Nanti bagamba mawalabu babera mbute banaba. Kati gosoba no musajja atanaba. Luachi mtu jirika. Nyofi katuba jirika. Yosoba na ye. Nze sima nyiku banga tutubade tatunao balenzi. Baba naba uba stela. Kati ye. Uja kaka sachi yengu gamba. Kachanga tuzo mwili gunsi wanenga nakomeo kunaba kusamu samu zizi no ziri munana. Chitegeza na kamisi inga mwo kunaba katibali yali na kunyatana. Hente na wena kunyata zoza kwa na nzimbali dena. Uno saliefu romu wala bumbu asala akula bulichimu bionabena huyu. Uloku wa ya gara kujeo kari yali mtayagara kunaba. Yomba kuna wakulumu. Ate kariwa. Pambi. Urocho mkwati wechi saa. Buli kuogera tosobola kuogera bigambo 10. Kati muveko. Ya muveko. Kati yette manyeti avuddewo. Mhm. Yogerawo. Yogerawo. Chirabika akutia. Ata ndi agotola kilo zene zange. Nawe kya kiro kyagadde kati okyenyumiriza mu ekyo kyobwe. Kati kakati. Nsobola kwagala kya munene nga. Aliwa. Sisobola. Sisobola. Ole munene. Nino mubyogerere yo. Nedda. Nzo musajja omunene a. Kwatalina na manyi. Mwagala muzalo omwana nga alinga kayamba. Omanyi omusajja omunene. Oba walaba ko video yani omusajja. Wajiraba. Why are songa kumi na tano lwacho batumwagala naye kuwe songa chikumi mwa bibi lwacho ino kwagala omusajja omunene ali songa yoko esoka nchikugambi yoli omusajja mujuki kido woku bibi wamazi kube mongalo wepwa wepwa pwa kati ngosibule abantu. Nsonga yokubiri. Kujali ku nsonga. Ensibula abantu. Kale dda ku nsonga yokubiri. Oba tolina maanyi. Zikube mu ngalo wepwa. Wepwa wepwa. Yokusato girina. Ate gugambye kumpa ekikumi na so kumpa ekubiri. Ebiri. Bena yogedde oli mutuufu. Mba ekitegeza temulina maanyi abasajja abanene. Gwe ky'oba oyogera. Erenzi kyebetwa nede sinze nayo muntu wa kibasobala twala kifamu kubanga omuntu omuntu wali tuukeyo nasanga omusajja omunene ngoyandisa byo 15 naagamba kamusabe 3 anakubulira naga omusajja yansedde yadda ina kumpa 3 kati kakati kubiriza abasigadde ku kyeyo bakole mamanye ti ensisi ya kolera ngalo bakubiriza baganda banga bali ku kyeyo. Mukole Uganda mujimanyi Uganda nawo jana sente meka.
Uganda si nyangu. Bobofu nyaka jisa, bosi wa kwata bulungi kola. Kola we kole lele Uganda ya lele, we ya gala kasente ko. Yela nuwebe la love, we nyuma wali akasente. So. Kari gobongo wabu kwa dente ni ingatetu kasari. Na yesi genda kumuogera. Kari tojibu hey. Siku wajirete de. Mama andavi. Saizi yeyo. Kari yeni ya sari. Umanyo msilamu wadala. Kastomu wa Kurani ekanzu. Obo msaru. Chisi inga okumuwe motoka. Deni inga baka njitu walide segawa. Segawa, umuvu hati. Wangu, tuvele deo. Ok. Kali, bonabona bokutumila, bawe deo, tusibule. Nse, tumila kwa msajuyo. Aliwa. Na kiki? Musajja kigotomera. Sali. Ensonyi wazinaabira ddala. Kati lwaki? Notumira ali eringa kuli okumpi omulala. Wama nkutumiddeko nnyo. Omusajja ono akukwata bubi. Ateera bubi. Buli kimu kyonna omukwata bubi. Nze nkufollowinga. Nkufollowinga omusajja oyo omukwata bubi. Tandika omukwate bulungi. Genda kukyawa. Bulikajja konna sali. Ah, no zanze kamba sibulire wano msibe bulungi mwera.